na yenga sitera kogera kubanga nyumura bunyumirwa naye kurasa ngambya aka veyo kubanga uchori antu aliro alitemu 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 ntengo tengo kubanga. It is the final channel, be in the know. Olunaku olwalero nzize kwetonda. Nzize kwetonda kubanga obwa international lawyer Binemye. Abasajja beekaza bannaye. Nalabye ka video kano mu butuufu Lwasa waaba wakanambusi yeye. Kati ne watatulaga omutaka w'embuya ne watulaga bulazi lubuto ne tulaba bubaf sports obu. Oba ddala tabulina. Pozinga aneekuuta. Waliwo abalowooza nti evidensi yange gye naleese esinga okuba konku okusala okubeera nga alina ebyoya ku kifuba. Sebo bangambye omuyaye yageze omusaalo ne n'abisalako. Naye omuyaye waba asobola osalako ebyoya by'omu kifuba ate omutaka w'embuya n'asigala nga ali bwatu. Kankuwe international lawyer omupya eyanfuludde nange neekakasa ndi mu butuufu omusajja wange gwe nawolereza kyamulidde. Wulira eddoboozi. Babiki, kansuire oli kiri ya papa. Obwejo nkufollowinga from back naye nga sitera kwogera kubanga nyumura bunyumirwa naye kurasa ngambya akanveeyo kubanga uchori antu aliro alitemu ntengo tengo kubanga omanye okuweza omuntu ekitasoboka kubanga features zonna zowadde ogambye kukisiikiriza nizatandike n'ekisiikiriza. Ekisiikiriza kisinziira ku mbeera y'obudde wamu ne right weva kyekiwa shape y'ekisiikirize. Ekirala oyogedde ku sayizi y'olubuto ekintu kyonna okugejja n'okuwambuwa n'okutoniwa n'okuyimbuwa kyona kivira ku ango ya kamera nozagize n'ekyo kimanyi bulungi. Lwasa kubanga mumpi naye ku ekifaananyi naawo nekiwanvuwa bamanyikibayita kamera. Aha, noyogera ku kyokkomola abantu abasinga tebeekakasa gano malwaliro gammwe era omuntu waba ayina ng'ategeera ng'ayagala bamukomola oba ng'ayina omwana we bamukomola amukola ku muzikiti ne bamukomola oba musiraamu oba si musiraamu kubanga ba abasiraamu bakikola bungi bwansi kati ate gano amalwaliro amalala go gakomola just gayina kye gayisaawo ne bakoma ne batekamu ebitagala n'ogenda gomanyi kitegeera kyoba mudwaliro bakkomola n'odde wakanga oyambadde engoye ku muzikiti bakkomola n'omala olumusinga 2 weeks ng'ojjanjabyo okitegeera saneera kati nenkomola oyo Lwasa zanero sajut ekyo kikyoyogeddekaawo aha nayogera ku cropping ogedde ku cropping omukulu saneero kati kankubulire kino tewali app oba ammunition yunanga bwe eteekubira karango teriyo weba tikitoko eralebe ebaako neba wonna oba piki bikoze bitya gwe app yonna gy'omanyi nti ka storage manki ogikozesezza app waziraba byonna obiraba nti ka stokoza app erekawo lebo yaayo so that nti bwe kiba kifuuse kiriya ekoleki ebenga yeekubira akalango kati gwe mu video za Lwasa gw'owolereza kubona abaakozesa ki ekyo zanino kyendyagala okitunuulire omanyi ogeze n'ogamba mbu tewali mugagga musiri kutuuka ku seeri sebo sente zikola bweru w'ekitanda kasi omuntu amala okutuuka mu bedroom tubeera munomu nomu situation yaffe fenna tuba tufaanagana olwobasanga bali crazy olwobasanga buli omumaati ka buli omubeera mulaafu yeeyisa bubwe okitegeera zanezo buli omulaafu yeeyisa bubwe kati laafu teriiko ssente oba mwavu okitegeera kubanga mind zizo zibeeyanga ziri out of control okitegeera zanezo kati oyo Lwasa tomuwolereza bweba firimu eyo yawedde anti bigabadde ayina bingi yaddawaine neyewaana obutayi bwa nabatansi nyina bungi kennaayagala kennaata ziwe nnaayagaliranga kati n'obweba bute bw'aba agamba nti si yeye lwaki aga nti omwana wa tule omwaka yagaye nti yamusonyiye lwaki aga nti omwana apakinge mugobeddewo
obusungu bwaki bwabanga daranga siye ye zanero chitegera oyo Lwasa kakane zanero sebo ogambye mbu wafunye kifaananyi kya Lwasa ngali n'omukazi oba mwagalo awo yaddayo n'obweya ku kikuba ate mu vidiyo mutawulina kati haha tudde ku kifaananyi nga bw'okyokka vidiyo nga bw'okwogeddeko bw'otunuulira obungi bw'ebirevu bw'alina ng'ali n'omukazi oyo mu vidiyo raa bulabika nti bungi bwe butyo kitegeeza ki kitegeeza nti bw'obeera mu kifaananyi kisobola okusa omuntu waba akutte kamera ne layiti nga bw'ebeera yebuuza features ezibeera ku ggwe ezimu n'ebirevu biregola ebirevu bingi se oyo Lwasa Uganda oyo Lwasa Owai omusajja yanyonyode nenkakasiza ddala nti siri international lawyer kansigale bya mawulire byenjo okusobola kubanga mu butuufu keyasoso gamba teri app ekola kintu TikTok video zijanga zitadde mu TikTok abakola video bamanyi converter erina watermark jetekam nanoonyeza watermark mu video ya Lwasa nga terimu ekirala omutwe nga bwe gwenyiga ku piro mbutufu oba Kafulumye oba Kafulumye wetegereza video eyo n'ebiseera obiraba ebiraga nti ensingo si nnyungeko ate omwana yawulidde video gye nakoze nampeereza Akatambi Akalamba Katambi Kalamba nga si bino bye babadde bakoze batambuza nga bataddeko ebifaananyi bye mu butuufu nakalabye ne ngamba musajja mukulu naye ate mu Katambi Akalamba Lwasa sebo talina mpafu si mpafu Lwasa ali nnomo bali abasoose okuteekako ak'ekitundu nga bataddeko engolo y'akantu be basinze oleeta obuzibu naye wennamaze okuwulira analysisi eno mu butuufu nabadde nina okukomawo neetonde olw'okuwolereza omuntu atawolerezeka ekirungi Lwasa yasooka n'asuubiza ku butambi bwa Nabatanzi kitegeeza muze gwe okwata obutambi tambi omanyi yagamba alina obutambi bungi tosobola kukwata butambi bwa mukazi nga tokutte bwa musajja kitegeeza embeera muli mu kwekuba embi muli nnyamu bya wakati essimu ziba bakumpi so osobola okukemebwa ne weerikoodinga ebintu ng'olowooza bya mukwano kati Lwasa kasita yavaayo n'agamba mbu alina obutambi bwa Nabatanzi era n'atulagako kone ku sampo kitegeeza musajja wa simu nnyo era kitegeeza butegeeza okujjako nga ze n'atu disprovinga Akatambi kake okusinziira ku bigambo bye yasooka okwogera mbu alina obutambi bwa Nabatanzi tasobola kubanga yakwatanga Nabatanzi nga ye ali mu ngoyi alabika yeekwatanga n'akwata ne Nabatanzi Lwasa ngezezaako kuwolereza nabadde manyo jja kumpa benzi wadde akasimu sikafunye kakuveemu genda mu kkooti y'abantu Lwasa huyo mu kkooti y'abantu n'obutambi bwe obw'obuseegu mu butuufu kana Akatambi bw'okalaba naye musajja mukulu olimba naye omwana alina kye yagambye ndi musaawa eyo ng'abantu bagyeko engoye kaabe biliyoniya atabuka obwongo awo tewaba bwongo ekyana nekiteekayo eno ka komenti mbo kamba kabye ng'embuzi we zikaaba Lwasa Katonda yamba faino kyano banna erika abantu abalina obwongo mu butuufu newojjanga weefuula owakabi bakukakkanya ne bakutereza mu layini naye yanziza nnyo feedback yammwe mu butuufu Lwasa kikulidde kankolenga Pirato ng'ambe weewozeeko ensi etwale kyeyagala nze omusango ogwo nguvuddemu amawulire gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi wamu ne Garden Grove College essomero ery'omulembe
kyenyinza okugamba ekyo. It is the final channel. Be in the know. I'm out.